Kale essula gye tugenzeeko egamba nti abantu bala mu magoma gavugira aliwo. Enseno omuntu bw'asula ku mufaliso ogugonda kimuzibuwalira okukivungisa mu bwongo bwe n'okukitegeera nti mu kyasa ekya 21 mukyalimu abantu abalamu ab'emitwe abakyasula ku mifaliso egy'obufumbo n'obwanyo. Maama yakirina ekifaliso ky'olwanyo ngaye ng'akikweka ng'akyagala mbu kyali kya kitaawe. Ne bagangalama ne ku bitanda ebyakomerera. Abamu ku bantu bano ennyama ebawunyira lusu ate nga n'oluusi basula makaya ng'era ddala omutaka lubuto asula talina kyalowoozezzaako. Bandisuze n'enjala yokka naye bambi tebalina naabwe bannyonnyola biku na nkukunyi nti olw'endya embi omusaayi gwe balina gwakkekwa. Kale bisula bibayonka butaaba ate bo nga bwe beerima enjala ennyimpi n'empanvu nga beetakula nnyini nga gy'obeera nti balwadde ba lukuku. Enseno! Abantu abamu omulembe guno ogutambula guyita liiso ddene mwe mwali omusajja yayitibwanga kubonaabona si kufa eyali kitaawe wa Tebeesigwa. Abantu b'oku kyalo buyisi bw'omu mu buddu omusajja ono bwe yasenga baafunanga obuzibu okwatula erinnya lye anti nga ggwanvu bulala. N'olw'ensonga eyo baalisalangako ne bamweyitira si kufa. Naye bwe yakongojjanga omulangira Ssegwamwenge nga yeeyita Fiiku anti yalina ekirimi. Era mukyala we bwe yamukulisangayo ng'amuddamu nti nze sweet saagala kunsuusuusa ng'otyo. Annange singa okuserera ng'ayogera olulimi olutali lulwo gwali kugwa si kufa yandibadde kalinkovu kubanga engeri gye yali omugwira Oluganda yaluseerezanga ate ng'oluusi alukuba n'ebiraka. Kati olutalo kafungulankete olw'okusosolegana mu mawanga olwagwa mu nsi ye ne luleka ng'abantu mu nsi eyo bafumbya miyagi lwe lwaviirako Sikufa ono ne banne okudduka obutatunula mabega era okukakkana nga bali mu Uganda anti omuliraano gwokya bbiri nga mukolagana. Bwe yatuuka mu Uganda Sikufa yatandikirawo okunoonya omulimu ne Bwanaabudama era wayita akabanga katono Katonda n'amuyamba n'afuna ogw'obupakasi mu kisaakaato ky'omu ku baami ba Kabaka. Omunaku kaama Sikufa yakola nga kalogoyi anti kye yali ayagala yali akimanyi. Engeri gye yatuuka mu Buganda ng'akyali nvuumuulo yakozesa amaanyi mangi era ebbanga lyayitawo ttono n'aweza rupiiya ezamusobozesa okugula akabanja n'akiikamu olusiisira lwe. Ng'abantu b'eggwanga lye bwe baali naye yali musajja mulungi mu ndabika ne mu nkula ye yonna nga muwanvu mugoogofu lwadagada. Yabandaala n'afuna kagafumba anti obwakinnoomu bumusuzaako konadde. Ebyemabega byali byakiyita mu lujja kubanga byalimu okutabika obuwangwa ate nga mu nsanja ezo nga muzzukulu wa Nnambi okuwayira mu ggwanga eddala kyabanga kyenyinyalwa abalabi bannansi nga tebakyagalira ddala. N'olw'ensonga eyo ebya bangi si banno okufumbirwa Sikufa byali byakiyita mu lujja byamanyibwako babale. Newankubadde Sikufa yali lwogamata engeri gye yali empayipayi teyandiwasiza bangi si banno. Yali omwana w'omutaka naye munnange bangi ono yali aleese amawemukira n'awaka era bw'atyo yasindiikirizibwa busindiikirizibwa aleme kudibira ku lujja. Bangi yali takyasobola kufuna musajja wa buvunaanyizibwa nnyo. Mbu bangi si banno yali muwala wa kitema era nga mulungi ekimala. Ng'oggyeko ekyokufunira olubuto ku lujja yali muwala waggonjebwa ate nga wa kisa nnyo. Olw'ekisa kino bwe yafuna olubuto bavubuka banne baamuyeeya nti yali mugabi nga jjenje. Naye munnanga abalya mmere obamanyi bwe bakwebaza olowooza bwe bateruweze. Mukazi wattu ebyobugole teyabimanya kubanga tewaali yamufumbirira. Ssengaawe yali munyiivu nnyo olw'amawemukirano ge yaleeta mu maka ate nga nebba ono
mu Buganda yajjamu bwannamunigina, teyajja na mwannyina, n'olwekyo bangi si banno teyalina mulamu we wa kumufumbirira. Bangi engeri ensi n'abantu baayo gye baali batamubazeemu nnyo magezi olw'ensobi emweti gye yali aguddemu. Bwe yafuna kubonaabona si kufa, eyamusala ku mugwa yasalawo amwagale ne ssekwagala yenna, era mu kayumba kaabwe ak'essubi omwali ekikopo n'essowaani ebibongofu baayagalanira omwo ne Mukeerere n'amwenya. Bangi yayitanga si kufa lya taata, ate ne si kufa naye n'ayita Bangi erya maama. Bakadde ba Bangi tebaalinnyanga wa muwala waabwe mbu nga batya okuswala. Omuwala yalaba beeyisizza batyo koye nti kasita mwampa obulamu ne munzaala, nga naye abyeviirako ng'adda ku kutokoseza siiku digobe. Namugereka Kiwamigereko Ssebintu bwe yabujjangako eddiba si kufa n'owuwe baafukamiranga ne bamwebaza okubakuuma okutuusa obudde okukya, ate ne bamukwasa n'olunaku lwabwe. Si kufa yafulumyanga embuzi zaabwe 2 ezaasulanga nabo mu nnyumba mbu n'aziyimbula, n'enkoko zaasulanga zirijjiddwa era nazo mu nju. Olwo n'alyoka ajjayo ekiwaawo ky'ekita kye baakozesanga ng'ebbaafu oba ebbenseni n'anaaba mu maaso. Yabanga ali mu bino nga Bangi si banno ye ali mu kufumba kacaayi ke yateekangako ekisubi oba oluusi akajaaja. Caayi ono teyabangamu ssukaali anzijjukizza baaba. Caayi ono teyabangamu ssukaali, anti munnange bwe zikusanga ozigumira, naye nno nga tawoomera si kufa woowe. Ku caayi ono gwe banyweranga mu mukwano ogw'ekimmemmette baavuunyuulirangako eggolu lyabwe oba lya lumonde oba lya muwogo, tebaafangayo. Oluvannyuma lw'akacaayi kaabwe ako baayolekeranga ebifo gye baabanga ab'okukolera. Oluusi baanoganga mmwanyi zaabo abaabanga bazirina oba okusambula ebisambu bya bannaggwedda basobole okufuna ekinaagulira magala eddiba. Engeri gye bataalina wa kulimira mmere yaabwe ku bwabwe, oluusi n'oluusi beeyawulangamu. Si kufa bwe yalimiranga ssente, Bangi n'agenda okusaka emmere. Nga wayiseewo ebbanga bombi baakizuulanga Bangi ali lubuto. Baasanyuka nnyo era kubonaabona si kufa yakwata emu ku misitasalanjala gye n'agiwa omwambe. Omusajja wonno bambi yagiwuuta bwannamunigina kubanga mu nsanja ezo mbunga abakazi sajja mwalinga baluvu, mbunga abakazi tebaalyanga nkoko na magi. Kale nno munnaffe essupu yamuwuuta yekka. Munne naye teyaviiramu awo nga namakula abavula olugave, kubanga ku busente bwe baalinawo si kufa yamugulirayo ssebutundu empotofu, era olunaku olwo eddigobe lyagenda bitege. Olubuto okukula lwagenda mu maaso nga bugolo, era ne Bangi waffe eyali akola emirimu obutassa mukka yasala ku mbiro ne ku maanyi bye yali akozesa. Yafunanga kamunguluze entakera n'okutuuyanirira okwo okw'okumukumu. Ebiseera ebisinga yawejjawejjanga ng'akamyu akakuzizza, era si kufa yalaba biri bityo n'atandika okwenyigiranga mu kugeetokoseza. Ensawo yaabwe yali eyongedde okufunda kubanga abaali bakola ababiri kati si kufa yali asigadde bw'omu. Balaba embeera ekambazze ne bateesa bagendeko ewaabwe wa Bangi balabe obanga abakulu babafunirayo ko ku buyambi. Omukozi kufa we yatuukayo yavaayo nga ne Nabugisi mufungize baamutwala Kiyumba anaagwa, anti baamulengerera eri ng'akyali wala ne bamutegeeza nga bwe baali bateetaaga kuddayo kumulaba ng'asaayira embaliga ze mu luggya lwabwe. Musajja wattu yawetamu buwesi n'addayo ewuwe, naye olw'obutaagala kulumya mukazi we bambi byonna ebyamutuukako teyabimubuulira. Yamugamba bugambi nti eri tewali buyambi munnange, tewali. Ennaku ez'okuzaala nga zisembedde, si kufa yatandika okusuubulanga omwenge mu busente bwe yalinawo asobole okuweza ez'eddwaliro, anti ekijja omanyi yapangisa akagaali kamulirwana kwe yatambulizanga omwenge guno nga bwagutwala mu bubuga obwesuddeko akabanga okuva we baabeeranga n'agusuubuza ab'ebirabo by'omwenge. Mpola mpola ssente zagenda ziwera, era eyatandikira ku kito ekimu n'aweza ekyokubiri bambi.
tebwali obudde bw'okuzaala ne butuuka. Olunaku bangi lwe yasumulukirako enkuba yakeera kufudemba. Engeri olubuto gye lwali lusuze lumukulungutanya ekiro kyonna, bangi yali afudde amanyige. Awo ng'emmambi esala yagamba munne asituke ate amutwale mu ddwaliro kubanga kubonaabona si kufa, yali akyeyabondeezezza. Yateeka mukazi we ku kamaanyi ga kifuba ka mulirwana yogayoga nga batuuse mu ddwaliro. Ennaku eno nga tebannakola ku mulwadde, omusawo omukulu yasooka kusaba ssente mbu bo abasawo baali tebakyakolera mmunye, wabula ssente ze baasaba si kufa zamukanuza amaaso ng'ente etubidde, anti yali taziweza kubanga eggulo limu yali asuubudde omwenge nga tannagutunda. Yasaba omusawo ataakiriza obulamu bwa kabiite we bangi, yagenda atunda omwenge aleete ssente ezaali zibulako. Omusawo Kabuntu yamufuna era yalagira abasawo banne batandike okukola ku mulwadde. Kubonaabona si kufa, akagaali yakadda ku ddiba era olwatuuka eka n'aggyayo mangu emiti gye yasibangako ku ggaali n'assaako ekita ky'omwenge. Bwe yamala okisibako ne byolera. Ekkubo lyalimu ebinnya bwe lyagattamu akaseerezi k'enkuba ne gujja bajjira, era si kufa akagaali yakavuganga yeegendereza ng'ow'amayuga ayita ku lutindo. Naye mu mutima gwe yalina essanyu anti nga yeesunga okulaba ku zzadde lye. Bwe yalowooza ng'engeri bangi gye yali agenda okuyimbirangamu omwana waabwe nti, mwana wa nnyabo weesiriikire, kennaalyako naakuterekera, baalaba akaliga akanywa ataba. Muli emmeeme ye n'ekuba ejjebe olw'essanyu era n'atandika n'okufuuwa oluwa. Aba akyali mu birowoozo ebyo eby'essanyu ne zireeta bbaasi eyali ku misinde egyayiriiri ate nga bwekommonte eŋŋombe eyali ezuukusa n'ab'emagombe. Si kufa yagyekangira kumpi nnyo era bwe yatagalamu bw'ati omuvuzi eggaali n'ekita okutemya n'okuzibula nga bali ku ddimwa. Okubwatuka kw'ekita kwaleetera si kufa waffe ono okuwungamu kaakatono era kyamutwalira akaseera okumanya ekyali kimuguddeko. Kyewandiyisenga okudda engulu yagenda okulaba nga akakuukuulu k'abantu kamwebunguludde. Abamu baali bamukulisa kuwona bbaasi, abalala nga bamukebera mu nsawo mbu si kulwa nga bbaasi eyiyeemu obuyinja, ate abandi nga bamusekerera busekerezi mbu olw'okuwunyirwa obuwunyirwa omwenge gwasibye ku ggaali ne gumukwata n'agwa. Musajja atu bino byonna teyabiwulira anti nga amagezi gonna gamuli wa kabiite we. Yayimukawo n'akuŋŋaanya ebiwaawo by'ebita n'alowooza ne ku ky'okusena omwenge ogwali gugaŋŋalamyawo obutabataba, naye nga bambi engeri enkuba gye yali etonnye kwali badde kutengejjera bute. Yayimuka n'atema omulanga nti fiiku waabwe nga nfudde bannange. Abamu ku abo abaaliwo baamusekerera busekerezi nga bagamba nti ettamiiro lye lyali limutawaanya, wabula mu abo abaaliwo mwalimu namukadde yamuzza ebbali n'amusaasira bambi olw'ekizibu ekyo kye kyali kimutuuseeko. Si kufa yamutegeeza mu buyinike obungi nti kyalibadde n'ekyo ekyali kimuguddeko, naye ate yalina kabiite we bwe yali alese mu ddwaliro ku lutalo lw'abakyala era ng'ensimbi z'eddwaliro yali asuubira kuziggya mu mwenge ogwo gwali guyiise. Namukadde bambi yamuwa amagezi nti agume masajja addayo mu ddwaliro annyonnyola abasawo ebiguddewo nti nno n'engeri nabo gye baali abantu bisinga yali abannyonnyodde bulungi baali bajja kumusaasira. Bw'atyo kitawe yakuŋŋaanya ebiwaawo by'ekita n'abisiba ku ggaali n'agikunguzza ng'agizza mu ddwaliro. Bwe yatuuka mu mbuga y'eddwaliro eggaali yagyesigamya ku muti n'asitamu okumpi nayo okumala akaseera. Enjala yali emuli bubi naye nga mu kifo ky'okulowooza ku mmere ebirowoozo bye byali ku bangi kabiite we ne ku kye yali agenda okugamba abasawo abaali baamulalisa edda obutaddayo mu ddwaliro okuggyako nga abatwalidde omwana w'omusiraamu Bumaali. Nga bw'otogumaza mbiro kyaddaaki yeevaamu n'agenda asisinkana abasawo alabe oba ne mukyala we yali asumulukuse. Bw'ayingira ati mu ddwaliro yasangawo akayisanyo
anti nga abasawo badde no badde eri. Omusawo yali yalabye dda Sikufa ku makya ng'aleese Bangi yamusemberera n'amugamba nti Bangi yali amukubiddewo eddenzi era nti Sikufa yalina okulinda omusawo omukulu boogeremu. Omusawo bwe yali yakamala okumuwa amawulire ago, musawo munne yamuyita era n'aleka Sikufa ng'abuganya essanyu n'asaayirira ng'adda gye baali bamuyise. Sikufa yagiranga n'abuuka olw'essanyu ate n'agabiibyamu, naye bambi ng'omugongo omukalubo. Mu kaseera ako abamuyitangako mu lukuubo lw'eddwaliro baamuyitanga mulalu, anti jjukira nti yali agubaasidde oluvannyuma lw'ekigo ky'eggaali kiri, naye ye abayise bamuyisangamu emimwa n'okumusekerera nga tabifaako n'akamu. Kyaddaaki omusawo omukulu yajja. Bwe yatuuka awali munnaffe ono Sikufa eyali omusanyukirivu, yayimirira n'amwegeka amaaso. Sikufa yalaba omusawo tasanyukira kumu naye n'alowooza nti olwa ssente lwali lubaze. Yasemberera omusawo n'amusaba bafulumeko wabweru. Bwe batuuka mu luggya yalaga omusawo embajjo z'ebita ebyali bisibiddwa ku ggaali era n'amutegeeza ebyali bimuguddeko. Yakka ku maviivi n'asaba omusawo abe wa kisa abaweeyo akaseera basobole okukuŋŋaanya ssente ezaali zeetaagibwa. Yamukakasa nti musawo, Bangi wange bw'anaasiibulwa tujja kuba tumaze okubasasula ettundutundu eritubangibwa, anti tuli basasuzi balungi musawo. Omusawo yatunuulira omusajja omukulu bw'atyo ng'afukamidde wansi yeegayirira, n'awulira ng'ennaku emusoya omutima era newankubadde ezziga ly'ekisajja liva wala yalabiraawo nga ayozezza ku mmunyi. Omusawo yakutama n'akwata Sikufa ku bibegabega n'amutunuulira enkaliriza n'amugamba nti musajja munnange, twagezezzaako nga bwe tusobola naye Bangi n'atulekawo. Bangi yafa. Sikufa yasoberwa era n'abuuza mangu omusawo engeri Bangi gye yali agenze n'aleka omwana omuwere mu ddwaliro ate nga tamulinze nakudda. Bangi yali alazeewa. Omusawo yasse ekikkowe naye nga bwe batera okulaba ebintu nga bino yeevaamu n'akamutema nti Bangi yali afiiridde mu ssanya. N'amugamba era nti abakulu b'eddwaliro baali basazeewo basonyiwe kubonaabona ono Sikufa ssente ezaali zimubangibwa kubanga amatigga ge yalimu baali bagalabye. Sikufa yamala akaseera ng'atangaaliridde alinga awunze, n'awawamuka ng'abadde aloota, n'agamba nti musawo, kyokka nga omusawo afuuse musugwekanyanya yasitama n'atandika okutolotooma n'okukungubagira kabiite we nti Bangi, sigubadde musango gwange Bangi, sigubadde musango gwange, wandinsonyiye mukwano, masima baasi ye yandeetedde ebintu ebizibu bino, baasi yantomedde mukwano, siwandinyiigidde kutuuka awo mukwano nga wandibaddewo ne tukuza omwana waffe, gw'omanyidde ku nnaku, gw'obadde maama gw'obadde taata, mwannyinaze. Oluvannyuma nga akkakkanyeemu, omusawo omukazi yamuddukira n'amutwala mu ofiisi y'omusawo oli omukulu. Yategeezanga ewuwe we wataali wala nnyo, eddwaliro lyali ligenda kumuyamba okutambuza omulambo gwa mukazi we. Wayitawo ekiseera kitono ne bateeka omulambo gwa Bangi mu mmotoka y'eddwaliro gafa e Mulago ne baleeta ne katabani ka Kawere ne bakamukwasa. Olwo ne balinnya gafa e Mulago ne bejjawo n'akagaali k'abandi akaali katakyali kagaali wabula ekkekenke. Nga batuuse eka Sikufa yali ayagala aziike mukazi we mbu mu kabanja kaabwe, naye kitaawe wa mukazi we n'ab'ekika baalinnya mu kyoto mbu omwana owaabwe teyali wa kuziikibwa atyo ng'ataliiko babe. Newankubadde Bangi yafa mu ngeri ey'ekinakunaku ng'atalina babe olw'ensobi emweti gye yali akoze. Bwe yafa ab'olulyo lwe baakiraba nti kyali kisaana aziikibwe mu kitiibwa ku bijja bya bajjajjaabe. Okusobya muntu munno osobyanga Katonda kuba ye Namugereka asonyiwa, naye omuntu muntu munno. Ng'okuziika kuwedde, enkeera Sikufa yayitibwa mu maka ga kitaabwe waabwe ono ow'omugenzi Bangi n'atuuzibwa mu bigambo okukkakkana ng'asimbiddwa mu lukiiko lw'ekyalo n'aggulwako omusango gw'okulagajjalira mukazi we Bangi, omwana w'omutaka
ekyamuviirako okufa era okutemya n'okuzibula ng'agobeddwa ku kyalo. Yazingamu bambi ebibye bye yasobola, n'azinga Katabanike mu kadde eyali eya nnyina waako. Awo nga mu malya g'ebyemisana n'asiibula omutala buyisi bw'omu, n'agenda ng'awuunyeera atyo ne Katabanike ke yali atuumye erya Polycarp Tebeesigwa. Yagenda amaziga gamuyitamu anti tebaamukkiriza wadde okutunda akabanja ke aggyemu akasente. Baamutegeeza nga bwe baali batamumanyi mbwe era yajja agoba luuma obanga embwa y'omugagga n'otoba mwavu. Statement eyo giwulidde? Obanga embwa y'omugagga n'otoba mwavu. Wakiri embwa y'omugagga buli weeyita ku kyalo bagamba nti embwa ya gundi yiiyo naye omwavu.